kusimbi zewajia mu state house ezili mitwale chinane ya dolo kuda waguro notikako abantu nsavu wedu muno mumuli abakulu bebika mumuli ba minister mumuli ba girlfriend ba boyfriend nabantu ba mbonna bimwatu alovunanyizwa kubira muongereza embera saba saja Kabaka weli teo mya digobe ngachona chimu planning okutani ko deploying amaji mu chimayi bulunyi jo mission ya kumukira afire mu gwanga mutambuza tambuze bozi ku social media simenchi no chino chino biratu bimanyi bulunyi nyo katika ambe exposing mutegere to the fullest mumpudiza bulunyi nyo munange orubiri banda lwazingwa ko era ne saba saja Kabaka ne bamusibira mu kisuke mwali mwatava tibakiriza muntu yena amulambula wadde amwogera ko Neema na basajja baina enteka teka na mutayika eyo kuzinga ko buli muganda yenna wali ba musibo mu mwalime kogera ku nsonga saba sajja Kabaka. Utogerere sawa zino mkuru yas mkuru saro ga mulengeja pita bayiga. Ono yasasudde ensimbi mpitirivu nnyo abakulu bebikabana bengendo okogera wano kuno kwe kuli ne saba langira ali musazi no mukulya obulamu ebungereza bano nga bagenda kuve batandika okogera olufaransa. Wepona abantu banji nyo abantu walidwa. Kinono kuchanga lubanga lwa mindi chechisoke dwe mwafu wa Uganda. Nti abakulu wika abamu wepo na bajaji afa wika. Batu walibwa okulia nsimbi ezitali ko alina nebagenda n'okuva mu Buganda. Ngabale se empologoma dwa de. Kutokile sawa zina mikolo mingi nyo ejifuse chizibu mu Buganda. Nenga chanda chanda chichiri nti banu wapulaniga kubanti bo ensiba jitunze bakole echawe. Tegeze tuwa konti maigaya sasule nsimbi nyo, nyingi nyo, eri abantu banonga. Tegeze za Museveni, nti chilo chindekele njachi kwa saganya. Unumemuli, abakulu bebi kabi noa, abakulu bebi kabi, abakulu bebi kabi naa, abasobodo kubwa mokama wawe, era maigala abakulu bebi papulizi batambuza, yoga yoga bungereza jibali sawa zilo. Era banobali mkuli ya nsimbi, bagenda kuma bichi, mahoteli ya gebei, wepono kwe ya gara nga chimezeza ukomo sana. Mwanda mwantageza bazukuru ba Buganda nti ekire kiduga bwe kikwatanga obwengula mu kimanye nti Obuganda abasajja bano babutunda nga Charles Peter Mayiga yabayiseemu kulamu kama yoseti ba Brota 75 wakalechezi mbera yembi to the extent nti sawo nanga bena bagamba maize byangi sibyogera nga bwe malabu mulowoza mbyogera nga ndikakasa ninga manyi nti bana basajja olumba kyusa mu nkuba yawe nenkula yawe ebintu nga bafunye mwaka tengo abantu bano wamanga bakwata ensimbi za Nsibiza maiga neza Museveni bo bachivemu. Iranga utogira bali mugwanga lya Bungereza. Munome muri akulya ekikachenge ye. Shiba kakande unali Bungereza ali mukulya sente. Munome muri akulya ekikachengo mutesa asira unali mukulya nsibi mugwanga lya Bungereza. Mwe muri omukuru akulya ekikache ekinyomo ngerono yomukubali abakula mu bulange mengo ngabakola mu kitongole kya Sabasajja Kabaka ekya Kabaka Foundation neja aliyo. No mukuru wa chikache fumbe Yusufu mbiro za ancha na yali mbungereza na yali mukulia sente mwemuli ne saba langira OH1 ensowole ne saza na yali mbungereza ali mukulia nsimbi chokanga atemu kama wabu ya wabu yinza no kutulo yiba tula ali kubutai che mutasule wo renso nganti wano baga ya wabu nsimbi ezitali kali na basu ulo kubanga bakula emi mjibayi nukula Ekifana kino bimu kubifana nyi ebifulumidde ku drone zange ebiraga nti basajja ba Kabaka bano baamulyamu oludda olukwe era ebana abana ndyoke mbalagere saa balangira naye jali mubala bulungi nnyo baabo bwe baalya mu lukwe mayigabe yatutte bulaaya okulya ensimbi weewunye bana basajja bakulu baabika abalidde mu Bwakabaka obulukwe abalidde mu Sabasajja Kabaka olukwe bambadde na bino okunamira bazzukulu baabwe balumbye ku butaka bwe balumbye mu nsi z'amagulu meeru okubanga tebeeyagala baabo bali mu kibuga bungi bali mu kibuga London kya Bungereza mayigaji yabalese basigale nga bali omusimbi gwa gavumenti nga bo Buganda babutunze bukyanga lubanga lwa mindi mu bufuzi owa Sabasajja Kabaka mayigo lwa mukwasa ddamu lajja sala okuwona na Bwakabaka era otwogera basajja bana bakulu bali mu Bungereza basigadde yo bali mu kulya nsimbi empya n'enkadde nga ye Sabasajja Kabaka baamuvuddemu otwogerera Kambalage saba langira eranga nono naye ali mbungereza ali mukulya swaga ku nsimbi za Museveni ziyawadde mayiga okompromisinga inda katono walideo katono onono ye saba langira gumula bawo muswaga lyenga gumula ba yoyo saba langira ensole era mujukira ko olumwa balangira bali bayi chance nga mugoba mu office Omwami onabalaga nti ye baleta polisi omota sayo saba langira naye ali mbungereza sawa zino ali ku sente za Museveni alya mayigazi yabao kuboko obera compromised okuva mu Bwakabaka obugana okuva mu Sabasajja Kabaka bo bali mukulya nsimbi nze njabo bifana nyo bulungi nyo kubanga ze drone ye zange
kwate bifana tezina ya bikwatira nsawo era yo yao saba langira na yeye wait a minute na yenga ali muungereza ali mukuri ansimbi za yosekti bahabulwa utabaisula mtano waka lejensi ya leta musajja mukuru muyaka akulili deneju kila nsole eyo nsole nchaba waburu unji nyo mulindeko nchaba waburu unji nyo mulindeko nchaba waburu unji nyo mulindeko era wuya woke nyini wali ali kunsimbiza muwa musoro yeyita saba langira network atemu 5 video mujja gisanga wa video mujja gisanga ku YouTube video mujja gisanga ku YouTube nenga iyo saba langira no na ye yagenda bibantu mayiga byatambula nabo okubawo ensimbi na buli kimu okubante bakola omukolo gokuva mu saba sajja Kabaka yoyo saba langira kalibanga saba langira ali mu kagrupu ako wepontegezeddwa ako no muti saba sajja go ya simba era saba sajja nkulopera njara ku saba kulu makutu nomuti gwa simba oluvanyuma lwa matekira kulu agenda okuchala ko mu Bulaya omuti gwo gulina mayigo lwatu sewo omuti guno ne gusalibwawo mu butongo lwa simba ekimuli gugwo ne miti gwa simba mu Bulaya na jobutyo jasanyizidwa okulaga nti ne Bulaya jo badde ne mirandira je wateko mu kisago ku mukono na jo jasanyizidwawo era wano wamaze gisanyawo mayiga na simba we ekimuli obata yatadde woddagala nze nawe simanyi kubanga woddira omuti mukama ogwo ya simba Mubulaya, nogusanya ogwe n'osimba w'ekimuli. Kitegeza kyonna ky'okola okyeka kasa. Awo nno nvudde osigenda ku lwawo njala genda ku information endala kubanga obudde tulina butono nnyo tugende ku bilala. Era kuno kwetegereza Abaganda mwenna nti wetwogerera famire ya Museveni ne Museveni kennyini mundanga bali mukusaga mbiza wepo n'okuseka n'okusunda emyenge gy'ebbeeyi kubanga bakimanyi nti omulimu gwabwe gwe bakwasa mu mpembe wa Charles Peter Mayiga bagumaliriza oluvannyuma lw'okula nti abantu ensanvu abasindikwa bonna abasinga bali balemeseza Museveni okumukkirizaamu ebigabo byayogera eby'okujja obwa Kabaka n'okusanya obusajja Kabaka era Museveni bwe yakirabye ng'abasajja n'abakazi bonna abadde empagiruwaga abandi bufukidde akayinja mu ngatto nga bajibuukidde bajirinyidde bagenze n'omumpembe wasanya kalooli mu Bungereza okulya ensimbi nabo mbasigaddeyo munnange kino tekyaganye Museveni ne mukyalawe ne famire ye abanyampe Banyarwanda okugula zisampeyiri bazisampagana ez'ebbeeyi era nga bali mu kujaganya ngaakimezezza okwenkuba nga bagamba nti Buganda finished kino kitegeeza ki olw'okuba nti bo bamaze okukompromise nga buli muntu yenna omuwa omusimbi okumusirisa yensonga lwaki olaba nti abantu bano bonna bali mu Bungereza bagenda e Bungereza ne bagenda e Sweden ne bagenda e Scotland ne bagenda e Norway abalala bagenda mu America wepo n'abagenda n'abambejja abasinga obungi nabo bawerwa ensimbi n'abakulu b'ebika era bano mwe muli nabo bennyini be mbalazeeko okuba nti bali mu kujerubere okucelebratinga nti Museveni kye yali asinga okukola oba okwetaaga kiwedde nti abantu bali bamusemesezza okuba nti bagenda mufukira akayinja mu ngatto bw'atyo wasanya kalo kya Charles Peter Mayiga Ssalongo mulengejja Omo ni mamaze kutukiriza bulungi nyo. Mukino lwaki musanyufu yose lwaki anywa champagne muzimu ita champagne eze bay le famire ye. N'okugamba nti Obuganda abusanyiza wo. Simba wakati. Jovudde katono najja ne mbagamba nti Ssaabasajja Kabaka bw'avaawo na buli muntu yenna ogenda kubona abona mu Uganda nga mulooza nsaaga. Bagenda kusooka kujja mu Ireland. Omumpembe olw'okuba nti ebintu bye mwalaba ng'omaze omumwabya asooka n'atuula mu katulo wansi n'asikamukko kulaaki n'asirika kati kyakoze bera mu Ireland ngikubye single handed le nga Ssaabasajja Kabaka tannaseerera kiyazzeemu asindise mukazi we pasesi namuganza n'amugamba nti ayise ekiwandiiko mawuli wonna nti gavumenti y'omumpembe yise etabasana ntano wakalekezi yeetaaga okubala ettaka lyonna n'ettaka lyabala babala lya mu Buganda bonna era basokede kulye sisa sango be na mataka mbala wajia gabala nuku bala mataka gondaba na Uganda gibalina mchini chitegeza achi achi usiza strategy echa mailo lali chinzo muzi mwondilanga Kabaka achari wo katina gabale techilichi baita echo kubale taka ngila kubuza omunya Rwanda siru wajio kuota otandi koti okubale taka li wajio kusenga kubu senzi uyala kondiba na Uganda